hadithi yolunaku. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baada baduba Allah balunja abali yomwena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubagama tugenda maso ni programu ya fe ya hadithi yolunaku. Tuogira kunakwe kumi ezisoka mwezi gwa Dhulhijja. Tusaba Allah oluvanyuma lw'okumwebaza kuzitutuusaamu atusobozese okubeera nti no tukola buli mirimu emirungi egijja okutuwa okusiimwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atusitule amadaala ku nsi ate era atusitule amadaala ku nkomerero. Olwaleero hadithi yaffe ejjibwa ku Hunayda bin Khalid ng'ajja ku mukyala we nga ne mukyala wajja ku bakyala ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'i dhilhijja wa yawma ashura. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe twagambye nti mu mirimu emirungi mulimu okusiiba mu nnaku ekkumi zino esooka mwezi gwa Dhulhijja. Ye onaakakasa nti Nabbi yalinga asiiba olunaku olw'omwenda mu Dhulhijja, kitegeeza lunaku lwa Arafa, wa yauma ashura n'asiiba n'olunaku olw'ekkumi mu mwezi gwa Muharramu. Allah lwe yataasizaako Nabbi Musa alayhi salaamu n'azikiriza Farawo agamba wa thalathata ayyami min kulli shahar, ng'ate era asiiba ennaku ssatu buli mwezi, ennaku enjeru 13, 14 ne 15 agamba awwala min kulli shahar awwal 2 min ash-shahr wal khamis, yasiibanga olw'emmande ate era yasiibanga olw'okuna. Ennaku ezo zonna ziri sunna. Naye nkugambye olw'okuba abamanyi bagamba nti mu mirimu Nabbi yagamba nti teri mulimu gusinga nga mulimu gw'okoze mu nnaku zino, ate ng'okusiiba gwe gumu ku mirimu egisingira ddala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yatusomesa ne bagamba nti okujjako olunaku Allah lwe yagaana okusiiba nalo lunaku lwa Idi Idil Adha ng'era olwa Idil Fitiri olutakkirizibwa kubanga nnaku za Idi Nabbi yatulagira kulya kunywa. Bagamba nti ennaku ezisigadde kiri sunna zisiiba, era kiyingira buterevu mu hadithi eraga nti okusiiba gwe mulimu ogusinga. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe bamubuuza nti mulimu ki ogusinga, nagamba nti alaika bisawmi, wekwate ku kusiiba, fa innahu la mithla lahu, tewali mulimu mulungi gufaanana kusiiba. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi yolunaku.